nga bwe mbagambye nti wali Museveni yemu ku methods z'akozesa kubanga yali Yehoyima n'agamba Kyagulanyi n'abasiru abakumushagika yatuyita abasiru munange mukulu oyo bulijjo atuvuma kuba tumuwaganya n'atuyita abasiru n'atuyita embizi swine foxes emishege kugamba yavuma musajja avuma oyo musajja omukulu myaka mikulu mikadde mukulembeze nina manayogeranga omanyi twalinanga abaana ku byalo eyo twalinanga obwana obwali obuvumi ng'akaana kavuma nga bwoba oyagala omuntu w'okuvuma ng'akakaana kuyita n'okawayi kyokawaddeyo ne kakuvumira omuntu ye mwami Museveni musajja avuma ate ffe twalisuubidde nti omuntu bwoba ng'oli mukulembeze singejja ku bigambo ekuba ntukimanyi munaye buli omu yakuzibwa mu ngeri ey'enjawulo abamu bamala gakula naye munaye bwoba okuzingaoli mukulembeze obikkirira agayisa go agabi n'oleka kutuswaza ffenange eggwanga so anyway yoyo mukulembeze wamwe era yagamba nti ajja tumalawo yeene emu ku ngeri zagezaako mbw atumalewo n'ebyakola kuba kusibwa nsaano ku mazzi ffe weetuli bajja kuyisa propaganda batwogereko ebitategeerekeka naki ate mba naye twebuuze oba tayogere ku ffe oba tayogere kumwe bannange bugiri kwani so kati bajja byogera byonna byonna naye ffe tulina sigala nga tuli ku mulamwa tulina kusigala nga tukola bye tulina okukola mu buli ngeri yonna ate mwatu oluusi abavuma bali eyo yino tuli eno tutoba bikibikibiki naye omuntu n'abeera eyo oba ali mu ggwanga ki swago tagibeeranga namu nti n'ennusu ataano teyagaleeta ngayambe mu struggle abaana bafa bali makomere obaki kampeyini talina ngeri naye kati ogugwe mbwagata ku struggle ng'avuma abakulembeze oyo aba akoleraani ebintu bino bijja bibeerawo ng'ettaka ly'abannayuganda public land ligabibwa mu ngeri etategeerekeka okusookera ddala ate ettaka ne litakola kibagambe kigenda kukola so kati bwe twawulidde nti ne econ naye baamuwadde square mile y'ettaka eri abannayuganda nti agenda teekawo ekibuga nengamba omukulu ono myaka esatu emabega 2018 yalonchinga ekintu kyekimu mu ggwanga lye esenego ne kaakati ettaka lye baamuwa eyo esenego terikiriyo ne kaakati yazze eno ne tukyamuka nnyo akatukuba square mile osanga eri bwe kyagaana wano kijja kubeerawo so ffe econ ng'omuntu tetumulinaako obuzibu naye kyetulinako obuzibu gavumenti okugenda ng'egaba ettaka ly'abannayuganda mu ngeri tategeerekeka ngate muntu omu yaligaba tetulina institutions tetulina bitongole ebirina okukwasaganya ensonga zino nti oba ogenda okugaba ettaka oligabidde ani bukwakulizo ki bw'oteekawo kubanga nga bwe mbawadde zi example ettaka ligenda ligabibwa terikibeerawo ku ttaka lino and we are still giving away land so ebintu bino tebitegeerekeka ebibuuzo bingi nga ansa ntono.